Amawulire genyina ku ssaawa zino gakwatagana ku omwami omu Norbert Mao nga ono yaliko presidential flag bearer owa DP owa GT Democratic Party nga ono yawukana ne mukyala we ejo juzi ya wasiza omukyala omulala gwe bayita Beatrice Kayanja ono nga bawe avuddeyo n'abitebya kambawulize ka audio com musajja we oba ex-husband we nga abitebya. Amanya gange bampita Martin Kayanja. Zeba w'omukyala gwe bayita Beatrice Kayanja. Abasinga muyinza okuba mumumanyi ng'omukyala eyeesimbawo ku kifo ky'obwa Lord Mayor mu Kampala. Ekizibu kye nnina nti waliwo omwami gwe bayita Norbert Mao alemedde ku mukyala wange. Norbert Mao buli waagenda wonna aba ayagala atambule n'omukyala wange nga yamuli ku mwanjo era gw'akulembeza. N'alaga ekifaananyi nti omukyala wange alinga owuwe. Kino ekintu kityoboola obufumbo bwange ne mukyala wange. Kityoboola obufumbo bwange eri ab'emikwano, ab'enganda, abazadde. Amasimu ganvugira. Abantu bambuuza mwabaki. Kiki ekigenda maaso. Nange oluusi mbulu ebigambo. Norbert Mao kwegayiridde. Weesonyiwa omukyala wange. Ekibiina kyo kirimu abakazi abawera. Oluusi tambulako ne ku bakyala abalala. Owange muweeko ku kaddaapu. Maama w'abaana mukyala Kayanja. Baawo nkyakwagala, abaana bo bakwagala era tukumisinga. Tukusaba tetuganye yingira ebyobufuzi naye siri buli ali mu byobufuzi yeeyisangawo mweyisa. Beeramu n'ekitiibwa ky'owa obufumbo bwo ky'owa bbaawo. Beerako n'ekkomo Mao omukyala wange si wuwo. Muweeko ku ggaabu asobole okubeerako n'emirembe gye ng'omukyala omufumbo. Mukyala wange wava wano ng'ogenze okukola mu mwezi ogw'okusatu ekyembi korona n'akusangayo. Naye tukulinda okomewo gye tuli. Tetukuganye beera mu by'obufuzi naye wa obufumbo bwaffe ku kitiibwa. Kye nsembyayo Norbert Mao nkwegayiridde. Va ku mukyala wange. Kozesa ak'abakyala abalala. Omukyala mufumbo eri nze Martin Kayanja. Beatrice Kayanja. Mukyala wange omulungi ennyo, komawo, abaana bo bakwagala, bakumisinga, nange nkwagala. Ebyobufuzi osobola obikola naye nga temweyisa bwe mutyo. Ebyo bye byabadde ebigambo bya Martin Kayanja nga musajja wattu mumuwulidde ng'akuba omulanga. Evidiyo nkaddemukko era nga yali agamba Mao yeesonyiwe mukyala we n'era Mao n'awaliriza. Endinza punga omukyala ono amwanjudde era nga kati bafumbo. Mao ono yalina mukyala we gwe bali bayita Naomi Acheng era ng'ono yatambulanga naye mu campaigns eza 2016 nga Mao that time yali yeesimbye ku bwa DP flag bearer. Oyo mukyala abamala ne baawukana era nga naye yali awangalira mu nsi ya UK. Omukyala ono Naomi yadivorcinga ne Mao nga bali bamaze mu bufumbo bwabwe 16 years era nga badivorcinga mu 2019. Naomi nono era before nga tana bagettinga married ne Mao bali badatinga like girlfriend and boyfriend. Naomi nafuna omusajja omulala ebweru. Mao bwe yakiwulira nti Naomi waliwo omusajja amuwasizza yaflyinga outside Uganda n'agenda n'ajjayo Naomi mu obwo bufumbo n'amuleeta e Uganda ne bafumbuliganwa. Kyokka ate ne bamala ne baawukana era Naomi we bamala divorcinga n'addayo ebweru. Kati ono omukyala ono gwe twogerako Beatrice Kayanja era Kayanja lya mwami we omukyala ono ex-husband we ye Martin Kayanja. Ono omukyala Beatrice ye yajja Uganda mu COVID time nga zembo akola ki agalake na maso n'ebyobufuzi nga before yali yeesimbye okubwa meya wa Kampala ku kadi ya DP
yeba ambi tebya mugende abulonji kwanga electoral commission ya mumma card na mugamba nti ready mutuze wa UK so tachija kusoboka ye kwesimba kubwa Kampala mayor Kampala lord mayor elaba ambi tebya genda abulonji teye simba o ne munange bwati yatandika nkola gana yanja ulo ne mwami mawo Aubawe ya kule la video nga gama mao mpili levi gambi wanti wani mchala wange mfumbo, tuina vana vasatu, tuwe chechiti wana ala jani mchala, we racho kule vinte biongoli mchala mfumbo, doza ka audio yako ka video yako mkawuli liziza bulonji, we msa janga ala jana. Ne muna angela bitisagena maso nga pepe ya ni mao, era maruna korejo. Beatrice ya tutema wa ewasenga we na jana nkumbi na mwanjula. Era some of the invited guests over abagenyi abayite kwabadeko deputy speaker wa parliament Thomas Tagera. Ni wabawo mbara MP Honorable Mwesigwa Rutakari. Wabade wabenganda na bemikwano. Era nga Beatrice ono achai netifo chairman mu DP. Era nga ye research assistant. Bano bombi wadde bafumbiganywa the both divorced bayakwana ne their partners mau olio mchala nao muyali amuinamu omwana ne Beatrice mwami Martin Kanja wadde amuinamu abaana abalinzi so munange politics wa Uganda ye muwavu bulala kati wuyo onabye mchala wa munne ate on kwegamba mawa buli omu agamba ti ne mau daladala Chibaba chala. Kubanga ni Naomi yali afunye omwami we. Ewedu. Naddayo na amujayo. Ono naye abadde mchala mufumbo. Naye amusegudde mufumbo we. Twebuza mauta saa kufuna muntu we. Nga uwe. Na amukubye mbaga nga tasose kuyingirira abantu balala. Nati on the other hand. No gama ti. Ine bana bachala bonna. Baja wasa bonna bale bachala bakulu. Kwanga omuntu omukulu yeesalira usigama nti fayina omusajja asobola okusigula naye omuntu omukulu yeesalirawo naye nga munnange byebyo ebikwatagana ku mawo Beatrice ne Naomi. So bambi omwami Martin Kayanja ye musajja watu aviiriddemu awo. Yekubira omulanga ne kano ka video ke ke recording ze kanzikiza ebintu bya Judith babiri ebambi oli omukyala bwe yavaayo. Na gamba Judith Babiri nkwegayiridde oyo mwami mfumbo tumtwala ba wange Judith Babiri bambi mukazi watu nalemera ko era ebintu byabwe tebyaggwa bulungi oli omukyala bali bamuyita mukyala Rokia era alina alongo n'akabanyo na gamba Judith Babiri ye gwe obanga mwana wange kubanga oli mulongo tochikola oyo musajja mufumbo Judith Babiri n'awalaze mpaka nawaso musajja n'amuwasa era tebyakomekerera bulungi nga bambi yaluzinga ne political city ye.